agenda mukuchaka. Aneti oba kuyamba kusindikira mtu alisabina kitumpu wali mwana mudwali omwana avunda buvunzi kati banga nawulidde mbu aliogera omunda kati ogwo omulala gweyongeddeko kukikuba bukubi mbooko nekiwuliriza nakute kujambi eri lwakuba bagimuamutema okugulwo anywedde abunye omusaayi kumpale katumubuuza nti omwana abandi omutaddewa ng'agamba tanaabaako namwana olwamukubye ne mukuba empinga nnya n'ayogera omwana abandi gyakola ki nti omwana avaamu omusaayi mungi omwana embeera mbi avaamu omusaayi mungi nnyo omugongwe sawa okuva ku Superior Medical Center ne mukono anjogera ku nsonga y'omwana Nakyamba de Rahma ow'emyaka esatu yakwatibwa era okusinziira ku kukebera kwe tukoze yayulise wansi ng'embeera gyalimu si nnungi yeetaaga obujjanjabi obw'amaanyi ssaako n'okutunga